z'omwezi ziri mwenda tuli mu mwezi gwa kubiri mwaka 2022 mwebiri lunaku lwa kusatu tutambuza omwaka tutambuza no mwezi na wechito okufaa ennyo no bango era chokola mbula mubo akiyinza okukuyamba binje bigena maso mugwanga wanonebwele gwanga yensonga chireta program eno zuka nensonga nitukusako ensonga ezo oyongera kuzitegera obulungi katandike nkuwe webwazibidde mu bitundu ebyenjawulo wanatera nebweru bwegwanga kiriza nkutwale atera mu Canada onakulegulo nakulazenga Ottawa bagenze maso nokusalawo state of emergency mu kitundu ekyo nga bagamba nti basazeewo okuteka wentekateekeyo okuwongera okulaba nga bayinza okukendeeza kubasajja abatrucks abitugama abadde bagenda maso okugaana okubagema nga bo bagamba nti balina eddembe lyabwe nabwe kityo tobasibaako mbeera ya kubagema era ne bakwata ebimotoka ne babisimba makubo ne baziyiza abantu abalala okutambula. Kati weeks bidi ekiriwo kwe kugezako okutema empende ez'enjawulo engeri abantu bano gye bayinza okuvaawo ku makubo kye bakoze ekisooka basazeewo ne balanga okubawa tickets. Jukira ebweru ngawa ne Uganda bwetulaba enteekateeka y'okubanga okoze ensobi polisi nejja nekuwa ekipapula nekuba ekipapula banafa bataxi batya nnyo embeera eyo nga gabajja kunkuba ekipapula. Kati polisi kyekola bwe kusinkana nga oli omu ku abo ennamba yo nga bagiwandiika ekimotoka ky'ovuga nga mu ngeri y'emu ate netwaka yo bagiwandiikako omuwendo gwa nsimbi gw'olina okusasula okusinziira ku mbeera eyo. Abasajja ekyo nakyo baakigaanye ne bagamba it is okay mugende mu maaso n'otuteekako ebipapula byammwe tunaabisasula naye tetugenda kukkiriza mbeera ya kutugema lwampaka nga bwe mutugamba n'okutuziyiza okukola emirimu gyaffe olw'okuba tituli bageme. Ekyo bwe kyawedde ne balabanga embeera basobedde era ne basawo ne bagamba nti kale bwe kiba nga muganye embeera eyo tugenda kati kugenda maaso na kutandika kukwata omu ku omu abasajja bawandiisa ebipapula n'ozobiraba bangi ensonga yaabwe bannange tebagenda kukkiriza kuba gema lwampaka bakute ebipapula babitimbye ku street n'abantu abalala bangi babeegaseeko. Kati badde bagenda maaso n'okubakwata nga bakwata omu ku omu era bwagenze okuziba nga abantu abiri mu bana zedazini nga bbiri nga bamaze okukwatibwa era nga bagenda maaso n'okusimbibwako okuvunaanibwa emisango egy'okwenyigira amateeka. Meya w'ekitundu agamba nti obubaka bwabwe bukyali bwe bumu bategeeza abantu abo nti singa oba ogaanye okukugema ate tojja kwegatta ku bano okwekalakaasa kubanga bagenda kujjako emisango oba olyawo egy'okutataganya eddembe ly'abantu abalala n'ogenda maaso n'okulemesa emirimu y'okutambula kubabo bagamba nti ensonga eno ey'okubaga bagamba nti olina okuba ne passport eya vaccination tebagenda kukikkiriza omuntu addembe okutambula mu nsi ye nga bw'ayagala oba mugeme oba si mugeme era tebagenda kukkiriza mbeera eyo. Ebimu ku bikoleddwa baddidde kati abaana abato wabaddewo embeera eyo gamba nti kale twaka tunaagisika olw'empaka oboolyawo ne tugiyawo ne gitwala ebbali kakati abaana abato baabagasse mu nteekateeka eno bakutta abaana bo bennyini babateeka mu mmotoka ezo ennene kati olina ngeri gy'ojja kukwata mu mmotoka ogisikambule nga mulimu omwana omuto. Omwana omuto tolina ngeri gy'ogenda mujja mu mmotoka ogambe nti omuddusa omutwale ogenda kuba omutwalawa ogenda mukuuma otya wakyaliwo obuzibuzibu obwo ng'oggyeko ekyabaana abato ate waliwo embeera endala toyinza kukwata tiyagaasi tomukube mu bantu abo. Yensonga lwaki nti okwekalakaasa kwabwe kwa mirembe naye batandise okutya nga gavumenti temuwendo gw'abantu omungi ogwo guyinza obaleetera obuzibu ng'oggyeko omuwendo gw'abantu obungi naye ate waliwo n'embeera ey'okuba nti nno waliwo abatandise okubeegattamu. Ajukira buli ggwanga lyonna ne wano e Uganda ne walala wayinza okubaawo okwekalakaasa okw'emirembe nene wabaawo abo ate abalina ebigendwa byabwe eby'enjawulo ne bajja ne beegatta mu kwekalakaasa okwo weesiŋŋaana ng'ebiseera ebisinga obungi abo abazze oluvannyuma olw'ebigendwa byabwe ebirala basobola okukola obulumbaganyo obw'enjawulo eitha ku bantu abo bennyini abeekalakaasa ne bawayiriza poliisi oba ku gavumenti yennyini oboolyawo ate neefuna omutawaana. Kati bakyali mu kattu banaffe bano aba Canada aba officials ab'enjawulo bali mu kutuula bufofofo okulaba nti oboolyawo balina engeri gye bayinza okutaasaamu embeera eno kubanga weetuuse batandise n'okukola bomu oba z'oyinza okuta bomu ez'ebicupuli ate ng'abazitambuza n'abazitandise okuziteeka mu bifo eby'enjawulo beebo bennyini ate betugamba nti bali mu kwekalakaasa kati okutya weekuli bomu za bicupuli zitandise okulabirako mu bitundu ebyo gye bagenda maaso n'okwekalakaasiza ate singa zifukeza obulabe eri abantu era bajja kuba genda maaso n'okubavunaana bagambe bano abantu baali bali mu kwekalakaasa okw'emirembe ate mmwe ne mujja ne mukosa violence okubajjawo ate mu ngeri y'emu
ati mtandika nokuba kuba mu muko gubalagala obo lyao ne bomu. So option ezezo kozesa zichagenze maso nokubalema era kusawa ya lero yeye mbera echale mitundu ebyo kyotawa mu gwanga lya Canada naye banayi era ndo za kisanga atachite ebyo nobikole Uganda ne wekalakasa okumala esawa zeziwera mu mukunganye simanyi muri ku State Square ekiyinza okubeera wano kale ne wekuwa kwekalakasa kwa mirembe era government wakire jayengeri yonna jeyinza okubanga batabula naye Canada abantu bali mukwekalakasa bagaande tumuja kutugema oba mutugema lwampaka fetuganye ebyo nno ebintu sija gamanti birungi okugenda masomo tamenya nokumenya amateeka. Asirikale bafunye banji ne bagamye ntato muwendo ogwaba abekalakasiza gula bikagwenge dokubera omunene. Bwe nva mu Canada njagala nkutwaleko mu gwanga lya India. Mu gwanga